sir. God bless. Just carry on, sir. No, carry on. Thank you, sir. Wabadde asibula ttiimu y'amagye egenda okwetaba mu mpaka z'amagye mu kibuga Kigali omumyuka w'omuduumizi w'eggye erya UPDF Lieutenant Colonel Ivan Koreta nga yakiikiridde omuduumizi w'eggye General Katumba Amala afalaasida abazannyi okuuma empisa n'okukuumira waggulu bendera y'eggwanga. Koreta annyonnyodde omulamwa gw'empaka zino oguli okunyweza obwa Sseruganda mu mawanga ga East Africa wamu n'okutumbula ebyemizannyo mu mawanga gegattira mu mukago guno. Would like you to know and internalize the following. One, that you are going into the event to contribute towards continued widening and deepening the Eastern Africa community integration. You are going into the event flying the Uganda flag. Abalabudde okuuma empisa n'okwolesa omutindo gwa waggulu mu mizannyo egy'enjawulo olwo lwe banaasobola okudda n'obuwanguzi. You are expected to uphold the good image and name of Uganda, the UPDF, and your own individual names and images as sportsmen and sportswomen. Bw'abadde ayanjula ttiimu eri omumyuka w'omuduumizi wa UPDF Brigadier Fenehas Katirima ng'ono yakulira ebyenjigiriza n'emizannyo mu gye lya UPDF ategeezezza nga ttiimu erondeddwa bw'eri ku mutindo gwa waggulu era eneetefutefu okuwangulya Uganda emitaali. This mission in Uganda to Kigali for the East African Games will be 110 people. In Kigali, sir, the mission shall meet and compete with missions of other partner states of Kenya, Rwanda, and the United Republic of Tanzania, all who shall be hosted by the Republic of Rwanda. Katirima yeebazizza bakama be olw'ebiseera n'ensimbi eziteekeddwa mu ttiimu okusobola okwetegekera empaka zino. Uganda yakukiikirirwa mu mizannyo okuli omupiira, okubaka, handball, ensero n'emisinde egy'okwetoloola ebyalo. Ku Kingdom TV amalindiriro ag'ebyemizannyo, nze Brian Katende. This is Kingdom TV.